Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Mwasuze mutya abooluganda? Mwasuze mutya mikwano ab'emikwano abalungi? Yeebazibwe Katonda omulungi omwesigwa atuyisiza mu kiro. Agulumizibwe Kabaka w'abakabaka ankuumye nammwe n'abakuuma. Tumutendereze Katonda omulungi omwesigwa. Tugulumize erinnya lye kubanga ye mukuumi asinga abakuumi bonna. Tuyimuse ettendo kyali yasaanidde okusinzibwa. Omukuumi atakuumira mpeera. Haleluya. Waliwo abasula mu nkambi y'amagye n'abamu bukya bafudde. Mu magye wabeerayo emmundu, wabeerayo biki byonna byonna ebisobola okutta omulabe, naye bukya bakola ki? Waliyo abafudde. Haleluya. Naye obeera noono omukuumi atakuumira mpeera, obulamu akuwabuwa, omukka n'akuwabuwa, obukuumi akuwabuwa. Amiina. Abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni, Bayibuli bweyogera. Esiimye gwe nange. Amiina. Essuubi ly'okumakya leero libudde mu kitabo kya Samwiri ekisooka olunyiriri olwokubiri. Samwiri ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka n'olwokusatu. Essuubi ly'okumakya. Muganda wange, mukwano gwange, neebaza Mukama gwawuliriza Morning Hope, essuubi ly'okumakya. Olina by'oyiseemu, olina by'ofunye olunaku olw'ejjowe, olina bye watuuseemu, ebikusanyusizza. Wasuze osanyuse, wasuze weeyagala, awasuze olina by'osuubira ofuna leero era nga wabyetegekedde. Leero twogera ku bano abasanyuse, abafunye ebirungi, abasuubira era abateekateekebwa. Amiina. Wuliriza olunyiriri lugambye bwe luti: Kaana n'asaba n'ayogera nti, omutima gwange gujagulize Mukama, ejjembe lyange ligulumizibwe mu Mukama. Akamwa kange kagaziye ku balabe bange, kubanga nsanyuke. Nsanyuka obulokozi bwo. Amiina. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Wabeerawo akaseera k'otuukamu akakusanyuka, nga ssanyu lyereere, nga ttendo lyereere, kujaguza kwereere, kubuuka kwereere. Amiina. Amiina. Nga Mukama agukoledde, nga Mukama azeemu essaala zo, ng'okedde ng'oli mulamu. Okedde oli mulamu. Mazima oyimbire Mukama oluyimba, osanyukire Mukama. Osanyukire Mukama akulokola mu mbeera eyo. Waliwo akaseera Mukama nga yakulokodde awo wobadde tosuubira, wobadde walindirira obwedda, nga naye yakulokodde. Nange ndi musanyufu. Ekyamazima nange Mukama yandokodde. Alina we yandokodde. Kubanga mbadde nkirindiridde okumala emyezi, naye Mukama alina we yandokodde. Naawe weebazeeko Mukama enkya ya leero. Tujagulize wamu. Haleluya. Olunyiriri olwokubiri lugambye bwe luti: tewali mutukuvu nga Mukama, kubanga tewali mulala wabula ggwe, so tewali lwazi olulinganga Katonda waffe.
Amiina. Era teri mutukuvu alinga nga Mukama. Teri mutukuvu nga Mukama. Mutukuvu agulumizibwe Katonda omulungi omwesigwa. Omukyalo neyogera ebigambo bino nga bimuva ku mutima. Muganda wange, mukwano gwange, naawe yogera nange nga bituva ku mutima. Nange mbyogera nga biva ku mutima, kubanga nze nange nabadde nsaba essaala okumala ebbanga, naye Mukama yankoledde kijjusi kyembadde sisuubira. Mu nnaku 2 ne ŋŋamba Mukama yampa kaguwa kano kaleme ekkutuka. Naye Mukama yankoledde ekyamaanyi, yankoledde ekyamagero. Nagenza okuwera ssaawa 12 nga mazima Mukama nkazeemu essaala yange. Muganda wange, mukwano gwange, weebaze Mukama, kubanga awulira essaala z'osaba, awulira okukaaba kwo, okwegayirira kwo, n'ebyomusaba byonna ajja bikuwa. Amiina. Olwokusatu lugambye nti temwogereranga nate bya kyejo kingi ekyenkanidde awo. Temwogereranga nate ebyekyejo kingi ekyenkanidde awo. Ebyamalala tebibavanga mu kamwa kammwe, kubanga Mukama Katonda w'amaanyi, n'oyo yapima ebikolwa. Amiina. Waliwo akaseera amazima ng'embeera ekuyitiriddeko, ebintu bikuyitiriddeko, ebizibu birika bizibu, ebintu byeweetaaga bye bingi, wena n'obeerawo n'osoberwa, n'owulira nga oyagala nakuzirika. Naye kulira olunyi lugambye temwogereranga nate ebyekyejo kingi ekyenkanidde awo. Waliwo ebiseera ebimu nga tolina kwogera bintu bya kyejo kingi, nga tolina okwogera ebintu ebyekyejo kingi. Ebyamalala tebibanga nate mu kamwa kammwe. Ogwo okudoola amalala gasuula, gakusuulira ddala n'okola ki? N'ozirika. Ono omukyala yali alabula nze naawe, wadde nga yali alina gwagamba, naye yali alabula nze naawe. Ebyamalala n'ebyekyejo tetubyogereranga, kubanga oyo yapima ebikolwa. Kubanga Mukama Katonda w'amaanyi, kubanga Mukama Katonda waakumanya, n'oyo yapima ebikolwa. Amiina. Ojja kuddawo otandike okwemulugunya, otandike okugamba nti ate eri. Ekiseera kituuke nga kyakuddibwamu, ng'ebikolwa byo tebikuweesa kyokola kye weetaaga. Waliwo kentegedde, simanyi oba naawe okategedde. Ng'ebikolwa byo tebikuweesa kye weetaaga, ng'olina ate okuddayo omala okyusaamu. Waliwo omusajja nsoomooza, Abakuku yagenda n'ebyetaago bye mu maaso ga Mukama, naye olw'okubanga yali tabisengese bulungi, ate nga yali tabyekakasa, akaseera ako baamugambirayo ddayo omale obitegeka bulungi, ddayo obiwandiike bulungi nnyo, obyole bulungi ku bbandi, obiwanike, buli abirabako abisome. Awo ate balyoke bamuddemu. Naye wuliriza, kaana wano agamba nti kubanga Mukama Katonda waakumanya, n'oyo yapima ebikolwa.
amiina. Ebikolwa byaffe tunulamu, osabye bingi nnyo mu maaso ga Mukama naye weebuuze, ebikolwa byange byenkana bitya? Abampeera omukisa Mukama, Katonda omulungi omwesigwa. Katonda omulungi omwesigwa, nkwebaza olw'enkya ya leero, nkwebaza olw'ekisa kyo ekigambo kye ekirungi Mukama ky'otunudde eri obulamu bwange. Kabaka w'abakabaka, nga tulindirira bye tusaba, nga tujaguza tufuna bye tusaba, nga tusuubira ebyo bye tusaba okuweebwa Mukama Katonda wange omwesigwa. Tukole ebikolwa ebirungi, okuweebwa ekirabo ekisingakaawo kye tusuubira. Katonda omulungi omwesigwa tatuusaanire, teryakwenkana, teryakufaanana. Ogulumizibwe kabaka w'abakabaka, oweebwa ekitiibwa n'amatendo. Osaanire empologoma ya Yuda. Katonda omulungi omwesigwa, gwesiza, gwententeeza, gwengulumiza enkya ya leero, kabaka w'abakabaka. Neewaayo mu maaso go Katonda omulungi omwesigwa, nga ndeeta abaweereza bonna abagenda oweereza okuva ku makya okutuuka akaseera olunaku lwonna. Katonda omulungi omwesigwa, ekisaati kye kiba kimala, okwagala kwe kuba kumala. Taata asaba omwoyo omutukuvu y'abaaluŋŋamya eri ennimi zaabwe. Katonda omulungi omwesigwa, n'omutukuvu y'abaakozesa ennimi zaabwe. Kabaka w'abakabaka, ebigambo ebinaayita mu kamwa kaabwe nga biva gy'oli kabaka, bibeere omukisa, bibeere obulamu, bibeere ekisa, bibeere okununula emmere eri abo bonna abeetaaga. Katonda omulungi omwesigwa, abalwadde, kabaka w'abakabaka, taata bibeere obulamu gye bali. Katonda omulungi omwesigwa, gansaba ekisa kyo tukulembere mu ngendo zaffe, amagenda n'amadda. Taata onoobeeranga naffe, weeyogera mu kigambo kyo, mirimu gy'emikono gyaffe kabaka girabisiza omukisa. Taata koowola obukuumi obw'amaanyi okuva gy'oli. Katonda omulungi omwesigwa, tukulembere amagenda n'amadda. Kabaka w'abakabaka, nkoowola obukuumi ku mirimu gyaffe, mu maka gaffe. Kabaka w'abakabaka, taata ekisa ekingi, golola omukono gwe eri abalwadde, abasibe, abawambe. Kabaka w'abakabaka, eri abeetaaga abayala. Kabaka w'abakabaka, ekisa kyo kye kiba kimala n'okwagala kwo. Taata ebyaffe byonna bisiringa mu ssaayi wa Yesu Kristo omwana gw'endiga. Nkoowola ekisa kyo n'okwagala kwe kuba kumala. Osaanidde Katonda omulungi omwesigwa, otulungamya ebigambo bye tunayogera ne mu ndowooza. Weebale Yesu, weebale kabaka w'abakabaka. Nsale nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okumu omutukuvu kubeere naffe ffenna, eri abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo. Amiina. Abeere nammwe omulokozi omulungi.